kubeera nayo. Buli mwaka lwe gubeera guggwako, abantu babeera bulindaala okuyingira omujja, era nga kati wetwogerera abantu okwetoola eggwanga lyonna n'ensi beesunga okuyingira 2024. Wano poliisi yalabudde abo bonna beesunze okutulisa ebiriroliro nga tebalina lukusa nti bakukangavulwa. Mu buufu bwe bumu n'abakulira ebyokwerinda mu disitulikiti y'e Kalungu okuli ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombi Mukibi Kamaadi basabye abakulira enzikiriza okunyweza ebyokwerinda mu bifo byabwe mwe banaasabira nga bayingira omwaka. Tuzzeewo enkola nga bwe twali mu COVID nti abantu abayingira tusobola okusalawo ne babeera nga bakeberwa ne wataba ayingira na kyabulabe oba ne babeera nga beetegerezebwa nga tebajja nga buli omu buli mulyango w'ayagala w'ayingirira. Mukibi agamba nti abantu bonna abanaagenda mu bifo eby'amasanyu balina okumanya nti obulamu bwabwe kya muwendo nnyo era basaanidde okubeera obulindaala. Tubeere nga tugenda nga twetegereza tulina baani, ate era tubeere mu bivvulu eyo nga bwe tugendayo ng'obulamu bwaffe tubukuuma bulungi, kubanga mu bivvulu tugenda kusinkanayo n'abantu bangi abakuŋŋaanye mu bitundu byaffe eby'e Kalungu, naye abamu abazze n'abalimu tetumanyi mbeera ya bulamu gye balimu. RDC nga yakulira ebyokwerinda e Kalungu, Dr. Paddy Kayondo ategeezezza nti abategesi b'ebivvulu balina okweyunira ab'ebyokwerinda ng'obudde bukyali basobole okukuuma abadigize okwewala okufuna obuzibu bwonna. Tugenda kwongeramu kye tuyita motorized patrols ne foot patrols, kuba tulina bano abatambulira ku mmotoka balawuna then n'abatambuza ebigere, okuba nti abantu baffe bayita mu gganda lino erya Christmas nga tebafunye bukosefu bwonna. Omuduumizi w'enkambi y'amagye ey'e Kasijjagirwa, Brigadier General Deus Sande, agamba nti abantu nga bagenda mu bikujjuko obumenyi bw'amateeka bweyongera, bw'atyo n'abasaba okubeera obulindaala ssaako n'okukolagana n'ab'ebyokwerinda. Oteekateeka okukola ebintu ebyo, sooka weerowooze oba oli mwavu bwe bagenda okukozesa okukola, singa yalibadde gwe nga bagenda kusaanyawo obulamu bwe, wandiwulidde otya? Brigadier General Sande era ayongeddeko nti amagye gakukwatagana ne poliisi bakolere wamu okufuuza abo bonna abeesomye okumenya amateeka mu nnaku enkulu. Bw'olaba ekintu ekitali kya bulijjo, kwatagana n'abantu ab'ebyokwerinda babuulire, naye naawe ng'omuntu teekako ettaffaali okulaba nti security tujja kugyetika nga ffenna tutwala.